Ngenda kusaba muna Uganda otambulize video yange eno etuuke ku mukulu gwe bayita Alex Muhangi oyo gwe mulaba. Sebo nkulamusizzaako nnyo. Bino ebigambo bingenda okugamba njogera nawe nga artist yali akozeeko naawe ebbanga. Batuleetedde omuyimbi mu ggwanga Diamond Platinumz. Diamond Platinumz oyo azze mu ggwanga enfunda eziwera. Suubira bannayuganda tebamulinaamu nnyo nnyonda. Oba nze nzekka wanze embirabye. Ate ne Diamond oyo takyasasamaza. Alex, oyina ensobi gy'okola muzeeyi. Noddira omuyimbi oyo n'omuteekako omutitimbe gw'ensimbi eziri mu dola eziri mu 1500 n'omusobyo. Bw'atuukako airport n'omuteekako security ey'amaanyi, emmotoka ez'ebbeeyi n'atambulira mu convoy nga president. Omutusibako agenda kusigala ng'atukinagukirako. Keerako ku makya. Overwingo omuyimbi kugenda okukubira essimu nga Diamond agenze ng'ebivulu biwedde. Omugambe mpitiraawo siri bulungi. Omuyimbi oyo ajja akuyitirewo ku kivulu kyo. Kubanga Alex tetuganye comedy story n'abantu ne weetaaga ba artist okusanyusa abantu abo. So, gwe bw'ofunamu akasente tukizudde Alex Muhangi osanyusa bali abaana b'ewaka toyagala bawa ssente. Ekyo ekintu ekyo kyakutulemya. Okiwulira. Alex Muhangi singa effort gy'oteeka watadde ku Diamond bw'otyo bw'oba okimamu fanguni ogenda ku Fanguni Forest okimemu alien. Kuba ye muyimbi aliko kati right now. Omukime bw'otyo security osasamazeeko eggwanga nti tukimye alien agenda ku comedy store kukola ki. Ne Diamond amanye nti azze mu nsi naye mu nsi mulimu empologoma zaamu. Okusinga okumuleeta n'atukinagukirako. Diamond oyo bamuleeta ku biseera bya gundi bya Jennifer. Ekintu ekyo kyayomba nnyo abayimbi. Sente bazikwata ne baziwa bali mu kifo ky'okuzisasula abayimbi b'ewaka. Kyokka nabo balina waka bakuba rago wakabe. Okiwulira. Nze njagala nkubulire Alex. Ekisuula bano ba artist ne batandika ne bagwamu amaanyi gwe n'obuuza artist yali w'amaanyi lwaki yagwamu amaanyi. Lwaki yagwa omukuyita kugwa ne kuba kugwamu maanyi. Lwansonga abantu mwe abapromoting. Temwagala kutusasula kyokka mwagala cream work. Okitegedde. Kati ngenda kuwatya cream work nganze gye nva nina ebisi. Tompadde ku ssente. Tompadde ssente zisobola kunsobozesa kukola ekyo. Tutambulira mu mmotoka. Tukozesa ebintu. Twambala engoye eziri expensive. Okiwulira. Kyokka ate ffe bozza backstage n'otunyonnyola kyotasobola kukola ku Diamond. Diamond tosobola kumunyonnyola. Okiwulira. Era management sente zekusalidde ziba zeezo. So nandirowoozeza mukulu Alex ekintu ekyo kirongooseemu. Tosobola kuddira alien n'omujaajaamya. Mbw ate featuring abayimbi baffe. Ati Diamond wandimugaseeko bacomedian kuba share bacomedian. Alien n'omuleka yekka kuba alina ekivulu kya Nkwakyo festival egenda okubeera mu kisaawe tagenda kwetaaga Diamond okujjuza abantu bagenda kujja nga balabye alien skin. Lwaki tomuvaluwinga oba lwaki tovaluwinga abayimbi Alex? Okiwulira. Abayimbi mubateekeko n'ab'amaanyi ab'e Uganda ne bali abasajja be muleese bagambe kigiza tuzze muno balinamu n'ab'empologoma nabo basabeko kolabo okusinga bakazi battu ne basajja battu okwekulukulanya mu buwooteri bw'abo abasajja babakube n'enkokola mbulwako baagala serebu baagala kugundi serefi oba kolabo oluusi babaignowalinge. Kati yo yaze mu Uganda amanyimu spice yekka. Okitegedde. Okakasa mu Uganda mulimu spice yekka. So, Alex ekintu ekyo kirongooseemu. Tojajjame abayimbi. Tomala bantu maanyi. Sente zo zikwate ozigabanya abayimbi. Alien omuwe dola 13, Spice omuwe oba 1500. Okitegedde. Buli muyimbi gw'otaddeko ne ba comedian basasule sente zibagwana bagenda kuleetera content omulungi bagenda kukolera wako omulungi. So ze badde nkusaba mwana sooka weewale kye bayita interviews. Simanyi naye nze nga nze ndaba essaawa eno tezirina kye zikwongerako. Si mu bubi. Kuba interview gy'osobola okufuna olabye ebivuddemu. Abantu instead of taking the side of you bakulaba ekyokola bakuwagire basazeemu bibi. Okitegera. Basazeemu bibi. Kubanga mwana si mu bubi naye kweno app kiri fane. Gwe muntu abadde tayogera ng'omuntu tasobola kumanya life yo
tosobola. So lwovuddeyo nojjayo life ye yaddala ogiraga abantu. Ngenda kuwa example. I have a brother of mine. Yakola interview ng'alaga ensi, I'm a changed man. Nakyuka sikyali muyaye, Miki yankyusa. Nze nali ndowooza people had to come in bamusupporting. Bamugambe ewe bale kukyuka lwansonga mwana ekintu kye yali akola teyakikola mbu akyagala. Ffenna tulina mugundi mu Busiraamu tukiyita mazambi. Ffenna tulina ebibi. Ffenna tulina ebibi bye twakola. Naye omuntu wavaayo n'agamba ensi kyovola abantu bagenda sigala mu depression babeereyo omuntu atuuke mwebuuze naye ono nga takyazanya comedy, ono nga takyakola ki, naye ng'omuntu alina ebintu ebimuli mu mutwe bimusumbuwa, naye nga eyo support mwe temugiina, support gye muyina because oyagala azanye gundi azanye bicomedy gwe kyofaako. Omuntu n'omusanga olumu ataddeyo ka video naye nga mu mutwe is not fine. Okitegeera? Tali okay, ali depressed, takyasobola kukola kintu kyonna kuba bino ebintu bye tukola. Content tumukola nga you're fine. Omutwe gwo guli okay nga toyina kikusumbuwa. Naye buli lwokola ekintu nga you're not fine tekivaayo. Okitegeera? So mwana nze kyebadde nkusaba muganda wange nkusabisa kisa. I'm sorry sisobola kulagira, sisobola kugamba kyakola. Soka abasajja bano oba abaana bano obeesonyiwe. Lwansonga nze kyemmanyi ku muntu ayina kyakola. Bangi abagezaako musa, bangi abagezaako mulwanyisa, bangi abagezaako kuba kati wooli wavuddeyo n'ogamba kuba statement yo yabadde nnyangu. Mu Uganda I think izagenda obba omusajja asinga. Bro, kyakabi lwansonga okiwulira ogenda kikola. Teri agenda bikugamba nze Miki waabwe sigenda vaayo nkugambe mwana deire ogenda bba musajja asinga lwansonga nange bwento bwenjogera. Nange ngamba mwana ngenda bba musajja wa kabi. Blood wovaayo n'okyogera ulira bannayuganda ayiza amalala atandise okweraga ajja kugwa oyo. Naye ng'omuntu wavaayo neye mani faba wewe bakiyita kwewaki wewe amayinja kuba tetugenda gakuwa. Okisegeera? Nze ngenda beera eno mu kkoona lyange ngambe kano kagayika akabi naye sirivaayo mu video buddeire Uganda muganda wange oli wa kabi. Nope, it's you to go out there olage ensi wootuuse wa kabi. Bannaye nfunye kino mukama mulungi ndi wa kabi. Okisegeera? Naye nze kyebadde nkusaba mwana obadde okolanga live yo n'osomeddwa paka lweggwa n'osiibula n'ogenda. Woba osigala ola ekyo because you're doing a great thing. You're doing great actually. Tewaba waku